Bwatuke na masuba parazon mu munisipali ye Makindye Ssaabagabo, tolemwa kulaba mwala guno kyokka ebyembi gwonna gujjudde kasasiro. Kati enkuba bw'etonnya amazzi ganjalira mu batuuze nga tegakoma okwo gasudde n'ennyumba eziguliraanye ne kaabuyonjo. Ababadde basula mu nnyumba zino mu kiseera kino eziri ku ttaka bagamba kyavudde ku nkuba eyatonnya amazzi ne gatwala ettaka okukakana nga ziri ku ttaka. Ejjanga lyebumbululayo tugwazitwala. Kati abantu bakyalina kabuyonjo, abantu kye bakola bo bambi beekolamu omulimu ogutali gwa bya bulamu bulungi bafuna zibbaketi. Bano bagamba omwala guno gugenze gugaziwa mpolampola. Gugenda kuzimba gufuuke na nnyanja. Abatuuze bagamba bategeeza dda bakulembeze okubakolera omwala guno naye nakati tekikolebwanga. Batukolera omwala twatuuka yonna buli wamu ku munisipalite tetulina we tutatuuse. Naye ekituluma bantu obutatukolera ate ebintu ebiva eri waggulu bijja ne bikosa ba wano. Gwakatta abatamiivu oba abanyoomi omwenge nga mukaaga. Nga negubatwala bagwano negubatwala emiramu tuginyulula eri abaana abato abantu abakulu bano banywamu batalantu katusobola dduwona. Abamu ku bakulembeze mu kitundu kino beewuunya lwaki omwala guno tegukolebwa ng'ate waliwo ssente ezaafunibwa okuva mu bbanka y'ensi yonna. Era nensaba munisipo nti oba ssente zaatuuse nsaba zikola omulimu gwennyini ogwandibadde gukolebwa. Miliyoni bibiri ezirina okukola ebintu bino tubuuza nto ziruda zijje zikole zireme kubbibwa bubbibwa zijje nazo zikole ki zikole. Bagamba enkuba eno eringa ezzeemu okutonnya emyala gyonna mu kitundu gyandyongera okufuuka ekizibu. Essaawa zino amazzi agali ku Ssuuna Road gonna gagenda kuyiganya ekyalo kye bayita Lufuka, gayiganya ekyalo kye bayita Nankinga, gayiganya ekyalo kye bayita Zana, gayiganya ekyalo kye bayita Kirimanyaga. Naye era banenya abatuuze abasuula kasasiro mu myala gino. Kubanga mulene, kubanga mugazi, bakusula mu kasasiro. Kasasiro oyo n'azibikira emyala egyo, kasasiro oyo n'akwata amayinja n'atandika okugatwala. Ekivuddemu n'addamu okusima. Bwe tutuuse ku munisipaali batutegeezezza nga bwe watali ssente zisobola kukola myala gyonna mu kitundu kino naye nabo bandyagadde gikolebwe. Tukubidde omulanga mu ofiisi yaffe wano, empapula tuzirina. Wabula ekyennaku kiri kimu nti nga munisipo kanso tetulinaawo ssente ze twateekawo kukola mwalo ogwo. Olw'obusobozi nti nga munisipo kanso tubeera ne bajeti ntono. Kati meya wa ggombolola y'e Masajja John Baptist Kiyaga agamba bakwekubira enduulu mu kitongole ky'enguudo kiyunra basabe ku buyambi. Ngenda kutwala obuvunaanyizibwa ekyolunaku lw'enkya mpandikireyo abayunura okulaba nti baddamu batuyamba ku mwalo ogwo gukolebwe, okulaba nti butuusa bulabe eri ku bantu baffe ne bannaffe abalinawo amaka gaabwe galeke kwonooneka. Enkuba bw'etonnya ekibuga Kampala n'emiriraano kyonna kyanjala amazzi ebintu by'abantu ne byonooneka olw'amazzi okubulwawo okulaga nga kinabamu bakiteeka ku bantu abeesenza mu ntobazi ne bazibe ekkubo ly'amazzi.